kuyimirira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amannya nze Ssegaba Mulishidi. Mbaagala nnyo ina gye musinziira okuba nga mugoberera emboozi zonna ze tubeera tubateredde wano ku Lifestyle Media. Mbajjukiza mu mwenna abali eyo mutawanyizibwa obulwadde obwa asse. Itaku 0701 96852. Ennamba eyo eri wansi awo ku screen. Tujja kuba nga tusobola okwogerezeganya bulungi nnyini ddala. Ali osobola okuba ng'ofuna eddagala erikujjanjaba obulwadde obwo. Kale tugenda kubeera nga tutunuulira emboozi abiri. Emu ya taata yasanze omwana ng'ali ku muwala we. Bw'atyo n'amutematema n'amutta. Ate emboozi endala ya taata era mulala ono yatuzze omwana owuwe gwe yeezaalira naye ne yeebuuza lwaki mmutuze nga tamanyi ki kyabadde kimutuuseeko. Kati nga tutandikiddeko mu disitulikiti ey'e Kamuli ku kyalo Bugoobi. Bugoobi eno nno ye wali omwami ategerekeseeko aga Benon Ntalo amaze ebbanga ng'alabula omwana James Kakonso ono abadde asomera ku ssomero erya Bugulumbya Secondary School erisangibwa mu district ye Kamuli. Nonno eno gy'abadde asomera. Mwana ono abadde alina emyaka 16 egy'obukulu era ng'ali mu senior ey'okusatu. Ono yamulabula n'amugamba munnange, lekera okupepeya n'omwana wange. Omwana wange ojja kumwonoona. Bambi omuvubuka ono nga omanyi nti abaana myaka egyo era babeera n'empaka, ye aba alaba nti yasoose okubeera mu mukwano era bw'atyo n'alemerako. Kati nno bwakya omwana n'atumibwa ku Boahol oba ku Nayikondo. Bw'atumibwa amazzi nno yasisinkanira mwana mulenzi ha James Kakonso. Banonono ne batandika okwegamba obugambo n'okubaako bye beesuubiza. Taata olw'okuba yali kinene akiteebereza bw'atyo yasalawo okuwondera muwala we. Bw'atyo bw'atuukayo amaaso n'agakuba ku babiri baneeno, agenda okulaba nga James Kakonso ali mu kunywegera muwala we. Wanonono obusungu bwamukwata era n'awulira nga mu butuufu tayinza kukyebeera kwe kukwata ejjambiya. Bw'atyo yagenda maaso n'okuba ng'agoba omuvubuka ono era oluvannyuma lw'okumusanga yamunyoola ensingo ate n'amutematema ne ku mutwe. Kati waneeno abatuuze bwe bagezaako okubuuza omwana ono afudde buzibu ki, kivudde ku ki, anti yamuziikaawo ku muliraano era ng'amusudde mu mwala we yasobola okuba ng'amuteeka n'amusuula awo. Abatuuze agenda maaso n'okuba ng'abagamba nti oyo abadde mubbi, alina okuba ng'abadde mubbi era ekyamusizza bubbi. Kati waliwo omutuuze eyalaba mwami Benon Ntalo ng'agoba omwana ono era ono eyavuddeyo n'okuba nga alumiriza n'agamba nedda nakulaba ng'ogoba omwana oyo n'ejjambiya ate kijja kitya nti nno mubbi nga wali omugoba n'ejjambiya? Lwaki obuzaabuza ensonga zino eno? Nonno wano we bategeredde nti omwami Benon alina okuba nga alina akakwate ku kufa kw'omwana ono. Bwe batyo bagenze maaso n'okuba nga bamukwata era mu kumukwata waliwo babiri abadde bagezaako okuzibiikiriza okwabadde Adam Kalenzi kosa ne Eliya. Bano badde bagezaako okumuzibiikiriza naye mwattu nabo poliisi yasobodde okubanga ebakwata bongere okunnyonnyola lwaki bazibiikiriza omutemu. Kati taata w'omwana ono amanyikiddwako nga Joseph Muweddere onono accompanying agamba nti bonna bakukyalo kye kimu ate balirwana. Lwaki omwami Benon we yafunamu
embeera etali nnungi n'alaba ng'omwana we alina byakola ebitali bituufu lwaki teyantuukirira oba lwaki teyamutuukirira ne baba nga boogera ku nsonga z'abaana than okusalawo ekyo kye yasazeewo okukola kubanga agamba nti ye abaddengawo naye nga zino ensonga tazimanyiiko wabula kye yazzeemu okuwulira nti omwana wo asangiddwa muwala ng'attiddwa kati yeebuuza ddala ddala singa omwana wange oba omwana wange bw'abanga abadde ayagala omwana wo lwaki tetwasisinkana ne tusobola okubanga twogerezeganya ne tumanya ekituufu ne tugonjoola ensonga bwe kiba kyetaagisa kkangavula bano baana ne tubakangavula than kukola ekikolwa bwe kityo kati nno omwogezi wa poliisi mu bitundu ebyo ebya Busoga North amanyikiddwa nga Michael Kasada onono n'agamba nti ono basobodde okubanga bamutwala era ne bamugulako omusango era bwe twogera ssaawa zino eno akuumirwawo Kamuli Central Police Station gye basobodde okubanga bamutwala nonno omusango ono gwe bamuvunaana yaguzza ku lwokusatu ennaku z'omwezi 5 omwezi oguwedde yatta omwana James Kakonso kati tetumanyi kubanga emabega kaawe ekibonerezo ky'okutta omuntu naawe badde bakusalira gwakufa okusobya ku mwana n'okukola ebintu ntu kusaba kubadde gwakufa kati tetumanyi ebyono bigenda kunzika bitya naye nga twongera okuvumirira ekikolwa bwe kityo abaana baneeno omu w'abeera takutte munne kitegeeza bonna babeera beeyonoona omwana bw'abanga tayagala ekyo ekimugambiddwa kitegeeza ajja kudda ewaka ewuwo gwe kitaawe akubuulire nti gundi ansumbuwa naye bw'abanga asirise n'akkiriza n'okumunywegera ze ndowooza nti wano bonna bonna babeera bali mu kweyonoona okulekanga omwana oli azze n'asobya ku mwana ono kuba nange nnyini mulenzi nsobola okujja n'ekugamba nti omwana wo ayonoona owange kifuna bulungi nnyo so mu mbeera bw'etyo bannange nsaba abazadde tulekeraho okukozesa obukambwe kati omwana oyagala mukudiza mu mpisa mu mbeera nnungi baleme kubanga bamukola ebintu bwe bityo ebitasaanidde kati okoze omusango bagenda kukutwala mu kkomera ekitono nyo mayinza okukusalira emyaka 30 kati emyaka 30 kitegeeza ogenda kutuuka okuvaayo ng'omwana gwe wali olwanirira akulire makubo amatuufu akuze era akulidde ddala bw'okuba kwonooneka ng'ayonooneka dda kati nga tokyalina kyozza so kati simanyi oba kye wakoze kye kituufu omuntu kyabadde alina okukola oba omwana ono abalala abanaddako mukwana ojja bba mukubako ng'oli mu kkomera ekyo kye simanyi ate waliwo n'emyaka omwana w'atuuka nga yeetaaga amaaso g'omuzadde okusingira ddala waaba mwana wa buwala nga yeetaaga amaaso ga maama we bamwetegereze bamanye omwana ono kino omwana ono kiri kubayinza n'okwesanga ng'omwana oyo abadde tasoma ng'abadde waka kati omwana waaba tasoma gwe oba omusuubira kukola ki abazadde ebiseera ebimu baba baagala bano abaana babakuze bulungi omwana bw'akula asobole okumuggyamu ebibye era nze nsuubira nti mwami Benon singa obaddewo omuntu alina akasente oba nta ente oba mbuzi oba ki najja n'amugamba nti muwala wo mwetaaga ku myaka gy'aliko wadde muto nsuubira era yalibadde amuwaayo yali mugambye awuuyo bw'oba omututte mutwale nze mpa ebyange kati so wanene ate alaga amulumirirwa nnyo kati ebintu bwe bityo andowooza nze ndowooza ebiseera ebisinga kunoonya solution ku ki kyakukolera mwana wo bw'abanga musumba obwa ku kyalo kwata omwana omutwale mu kisulo kale tulabe omuntu ono bw'anaava ekamuli agende ejjinja oba emayuge nti anoonyayo mwana wo kumwonoona bintu ebisinga kubinoonyeza solution naye ekikolwa ekyo nakyeyakoze omwami oyo kyabadde si kirungi n'akamu n'akeddagala awo nga tuvuddewo tweyongerera ddala okugenda ku mboozi endala emboozi gye tugendako era ya taata taata ono ono yakwatiddwa era bagenze maaso n'okubanga bamulumiriza okubanga yasse omwana we ow'emyaka
ebiri byabadde bitya. Kati taata ng'ategerekeseeko aga Denis Lubega ono nonno yageze maaso n'okuba ng'atuga omwana owe bwe yeezaalira. Ebintu bino eno byabadde eyo Kanyanya mu zooni y'Endejje mu munisipaali eya Makindye Saabagabo. Kati maama w'omwana ono ategerekeseeko nga Sandra Mugonza myaka 23 agamba nti nno yabadde afulumyemu ng'omwana amulekedde kitaawe. Bw'atyo we yagenze okukomawo yagenze okulaba ng'oluggi luggale era ekyeyazzeeko okuwulira kwe kuwulira omwana ng'akaaba era n'awulirira ddala bulungi ng'omwana asanga gwe batuga. Wano we yatandikidde okukuba enduulu n'akuba enduulu yasombodde abatuuze. Taata yagenze okuggulawo ng'akutte omwana we mu ngalo era ng'omwana mufu. Omwana ono yabadde Denis Brighton Lubega ndowooza yamuggula n'amannya ge. Bw'atyo ng'amukutte mu ngalo era wano eno waliwo omutuuze yasobodde okuba nga akubira poliisi era nejjawo omwami ono n'emutwala. Naye bwe baamubuuzizza ensonga lwaki yakoze ekintu bwe kityo agamba naye yakikoze tategeera. Agamba teyabadde yeye. Agamba waliwo ekyabadde kimwambadde okukola ekikolwa nga kino kubanga talina nsonga lwaki yalibadde atuga oba atta omwana we. Kati nno ebyo byonna yagenze maaso n'okubanga abinyonnyola ku poliisi kubanga mukyala we olwalabye omwana we ng'afudde ye teyazze engulu yazirise buzirisi nga tabitegeera era bakanyiza kumuwujja buwujji ne bamuwujja asobole okubanga adda engulu. Naye ngayo omusajja yagezezaako okunnyonnyola ng'agamba nti bannange nze omwana namutuze naye nange nejjusa lwaki nakikoze kubanga nabadde seetegeerera simanyi kikyambaddeko. Kale abamu bayinza okulooza ne bagamba oba omusajja yabaddeko enfuyirizi oba yabaddeko ekikyamu. Wano nno poliisi yagenze maaso n'okubanga egamba nti banoonyereza ne bakizuula nti omwami ono tagwangako ku ddalu era bwe batyo ne bagamba nti bagenda kumwongerayo mu ddwaliro ebutabika bamwekebejje omutwe bwe kisangibwa nga mulamu asibwe oba atwalibwe mu kkooti. Naye bwe kizuulibwa nti oba aliko ekikyamu abo basobola okunoonya engeri endala gye basobola okuba nga bakwatamu ensonga ezo. Kale teri kkooti ekkiririza mu ddogo kati gw'ogamba nti n'ebintu waliwo ekyakwambadde n'otuga omwana wo nga tokitegeera awo nze naawe simanyi. Kubeera abantu bangi nnyo abagamba nti wabeerawo ebintu ebibambala waliwo abantu abakola obusezi oli n'agamba nti nze we mbanseera seetegeerera mba simanyi mba siyenze. Niwabeerawo omulala akugamba nti nze nzuukuka ekiro neetandika okwogera nzekka abaliwawo okumpi ne bagamba nti nabadde njogera naye nze nga sirina kiro na kimu kyenzijjukira. So kati ensonga bwe zityo ndowooza ku saidi eri abantu basobola okukola amalogo abantu ne bakola ebintu ebitali bituufu oli ekino nekimwambala nekimukozesa ensonga endala naye ekyo tekiyinza kubeera kyakwekwasa era balina kusooka kunoonyereza ate bamanye ekituufu. Nze Ssegawa Murishita.